Senja ulo istambula mugwanga sakono kuongera kumanya abakugu bogera chi kubigena maso mugwanga atatusobola kulabika nti gwanga tulikwasaganya buterevu olukuba lukedde okufudde embambi tundu byegwanga ebyenja ulo twegendereza abali ku ngunda abali mu kuvuga ate n'abali wakati leme kwegattako bikunta tutekedde okukola omwaka gugwa kwe naku z'omwezi zizino kakati twogerera mu 15 omwezi guno gwe 11 Desemba watukire bisere bisinga omwezi ogwo gwa bikujiko abasinga obungi tebatera nakola nnyo ate n'abakoze bakola ko kitundu ne bagenda byalo ne bitundu byegwanga ebyenja ulo kale nno enaku zisigaddeyo ntono nnyo zizino kati wiki bbiri zokka Omukozi asobola okulabika nti afundikira ze Hasif Sekiwunga webale nnyo okugoberera Terefayina n'ensonga ez'enjawulo tugenda kwogera ku nsonga nyingi nnyo we bwazibidde ensonga nyingi ezabadde olunaku lw'eggulo ate n'okumanya enteekateeka ez'enjawulo engeri gye zatambuddemu naye nga sisindaba kugenda wala sirinze kamu studio ndi ne meya we Makindye muganda wange Ali Kasirye Nganda Mulyanyama Haji Salamu Aleikum Abe Makindye bali batya mwasuze mutyeyo Alhamdulillah bana Makindye nga omanye nkuba toyinza gamba nti birungi si birungi kubanga waliwo ebitundu byesobola gambirako nti birungi kubanga abatuuze bange bakama banga bali kusalama boti abali ekikuba mutwe abali ekanyogoga embeera ng'eno kizibu nnyo kakasa nti ddala tuli bakulembeze era twegazanyiza mu bukulembeze bwaffe kubanga abantu abo omusolo ogubavaamu mu mbeera yonna mu Burundi oluusi bakozesa na bibiina byabwe okusasula emisolo netuba nga bakyali mu mbeera ekyo kikwasa ensonyi so naye mbeetondera nti ngezaako ne bannange bakansala ne bakyeyamaani okulaba nga tukyusa embeera yo naddala ku nsonga y'amakubo n'entambula y'emyala amazzi kubanga nnono yange kyemmanyi kikyusa ensi myala nguudo ntambuza y'amasanyalaze n'amazzi mu nsi yonna ekikyusa ensi byebyo so si za kedi so si zi aa so bwe tuba tukonsentratinze singa si nteteganya yaffe yaliwo simanya bino gundi twagala accountability tugenze mu paliamenti enguudo ezo zaali zakutandika mu gwa musanvu banaffe ne bawandike waigigi ne bakola kino ebyo nna bana Kampala baali badde eno mu Lubaga naye nasigala okutuuka obwomu nga njogerera nguudo naye Katonda amazima galwawo okuzuukuka naye kati ffenna twogera olulimi lumu nguudo mu kibuga so tuyina essuubi bannamakampala oba bannamakindye nti Salama Road terukyali lufumo bagenda kutandika tukyalinda advanced payment era idi namuwandiikidde ebbaluwa nga bayamba emisoso gyonna mugimalirize abantu batandike kyemulaba ku Salama Road tebannatandika naye twetegbanga tukeetegera zino enkiiko ezijja emunyonyo enguudo ezo zigenda kuba nnyonga zikozesebwa abantu baffe kati bakolamu ebitundu ebiri obubi newankubadde kampuni yegiri egenda okukola yeeriko so ngera we twakola ku Namasole wano okuva ku kalenda omanyiwo wali wabinyo naye yunula eri ku luguudo lw'ebusaabala nabawandiikira nga akasisi teyina ssente ne mpyendikira minisita wa waksi n'aluteekako kati yunula yegenda okukola waawo era yajja neekolawo peyinikiira twakolerawo ennaku ndowooza nnya so n'olwekyo ebitundu ebisigadde tufunye okutataaganyizibwa nti waliwo enguudo ezikolebwa mu kaweefube ono naye ate nga ewa mukwano bakola kiro waliwo press road oluva ewa mukwano olutuuka ku dipo ekibuli ne wabaawo wali ku autospa bakolawo kakungulu bakolawo so waliwo okutataaganyizibwa mu nguudo ezo naye ekirungi nti tusabe mu myezi etaano ezo zijja kuba ziwedde Meya oyogedde ku nsonga ekwatagana ku enkungaana ezensi yonna ezigenda okubeera no mu ggwanga zetuli mu kweteekerateekera olunaku lw'eggulo ha abantu bafa Abe Makindye bayisiddwa si bulungi land eviction yabaddewo okulabika nti basenda kontayina zonna ezabaddewo abantu baalaajanye abantu beekubidde omulanga nakulabye nawe wabaddeyo n'osobola okuba nti oba ku ensonga zokkaanya nabo n'abakungu n'abakulu okuva mu KCC okuba ku ensonga ze batereza n'okukanya naye kasooke tulabe emboozi engeri gy'atambuddemu twogere ku nsonga oba tubogere ku nsonga yennyini nga n'omulabye amanyi kye twogerako
Nakami Dorine mutuze Boston kuleka na mugombola ye Makindye amaze banga ngasika chips ku lugudo lwa Salama era bwanyuka ne yebakana abaana be mu kibati kino wabula mukadde kane kitongole kya KCC ekya mugobya ku lugudo nga kigamba tatekeddwa kulukolerako. Ndi mukazi munaku nina abaana nino bawerera school fees balina okulya nsula bubi bangoba mu nyumba akatera kenina kenina okulisa mu abaana esawa zino nsula njala siba njala nina abaana abatonga bola babano nga akulukusa amaziga nakami tamanyi wagenda kujja nsimbi ezokulisa abaana balina mu kiseera kino nga takola. Tugende wa mutubulire webanga mbutufu mwami president amanyi nti ayagala Uganda erwa kyatulekerera olwokubanga abagenyi obugenyi abagenda okujja kisegeza. Namuka dona atubulidde nti ayina emyaka 12 ng'atonda myera ku lugudo lwa Salama naye omu ku balagiddwa okuva w'akolera. Twagala muvewo nyisirikira ngamba yarabbi Mungu ndi mulwadde napolesa nalusaazi anyawine nno ebutuuka buno mbe bukiggyeyo ntya Katonda wange embusikayo ebintu bye bakwata ate twesanga nti babiwana abantu baffe babi akumotoka babikola kini babitwala ekibuzo kiri nti ate ebintu oba omenya ekintu ky'omuntu oba kakontaina ekazi ebbali okalekewo. Bano n'abantu abalala abadde bakeera okunoonya ekigulira magala eddiba ku nguudo z'e Makindye bamaze dda okugobwa ku nguudo eziri mu kitundu kino naddala ezo ezituuka emunyonyo nga KCC egamba etegekera abagenyi abagenda okujja kuno omwaka ogujja. Tebatubuulidde nti oba kino kye kituggyawa wabula omuntu agamajjawo bujja emmeeza y'okole ki ogende kati tulagewa bali badde batuwaayo ebbanga etusobola okukola ki okwesetinga tugenda kulyawa abantu be baweerera abaana atist batuwe ebbanga batugambe mu bbanga bweri timwetegeka. Bangi ku bano batubuulidde nti ensimbi ze babadde bateeka ku nguudo zeezo gavumenti ze yali yabaweeza parish modo nga kati tebamanyi balizijja gavumenti bweribeezi basaba okuzizzaayo. Tuzinazizasuzaaki mwagala kutusiba mwatuletera kutusiba awo enkula akunala gye batuletedde bategenda tuyamba nga batuyita ababbi naye ng'ate bo be batugobye ku makubo ate bamaze okuzituwola bazituwadde ate batugamuve ku makubo baagala batusibe busibi ffe be bagenda oziwola tugenda zizzaayo tutya ate nga tumaze okugobibwa ku makubo. Abakulembeze mu kitundu kino bagamba tebafuna kumanyisibwa ku nsonga eno kyokka ne beevuma abagenyi batuusizza okukaabisa abantu baabwe agajjulujjulu. Ate enkola ey'okubeera nga bwe tubeera tufuna abagenyi abantu baffe tubasukuma eri nga balinga abafaanana obi si baakulabwako nkola si ntuufu. Bandi badde baweerwa ebbanga eryeggere oba myezi mukaaga ne beetegeka ne bavaawo bulungi nti gavumenti erina obuvunaanyizibwa okukola obutale bubiri buli division abeerubaga baakabawa naye wano mu Makindye tetulinawo katale ka gavumenti omuntu oba omugoba wano omutwale omututte luddawa. Ku luguudo lwa Nsambya Kirombe mmeeya w'eggombolola y'e Makindye Ali Kasirye Nganda Mulyanyama akaanyiza n'abakesisi ene bayimiriza okusenda abakolera ku kkubo lino be babadde batandise dda okusenda watali kutaliza. Bakamanda bampuliriza nga mmeeya waabwe nebagawa abantu baweeye ennaku paka ku lwomukaaga baseesetule ebintu babisiige langi. Akulira ekitongole ekiddukanya ekibuga ki Kampala Capital City Authority Dorothy Kisaka alabudde bannakibuga bakyalemedde ebifo batakkirizibwa okubyamuka ng'abakulembeze b'amawanga 13 tebannajja era atubuulidde nti n'abaana b'oku nguudo bakuzibwayo mu bitundu gye bava si kulwa nga baswaza eggwanga lyatto. Kitetwagala kugoba bugoba bantu mu kibuga twaniriza abagenyi baffe ate naffe tubeere mu kibuga kyaffe nga kitweyagaza kiyonjo muntu atambulira watambulira obubbi tebuliiyo. Okusinziira ku nteeseganya ezibaddewo buli muntu aweereddwa akadde yeemenye eka ng'ekyo bwe kinaaba kigaanye. Kale ensonga bwe zityo bwe zaatambudde mbuli emboozi ndowooza ogirabe bulungi ensonga ozitegedde bulungi meya. Bagenyi betuleeta ba makulu nnyo okusinga ekikumi omunnansi kyafuna okuwerera munnayuganda. Ekisooka sikyalibadde ky'abagenyi naye enkola y'okugoba abantu bwetyo ku makubo ebaddewo okuva kuyiga neebeerawo okuziritwawula neebeerawo okusebaggala wanu neebeerawo okusebaana neebeerawo okusebaggala tune ku lukwago tugifunyeemu oba ekoze kuba kyekibuuzo nti enkola eyo y'okugoba abantu ku luguudo ekoze oba tekoze kitegeeza nti nga ekitongole kirina okutuula ne kifayininga solution kubanga ng'amazima abantu baffe newankubadde bafuna ekikumi bakolera mu mbeera ki mbi naye balagewa. Kakati mwenge ekitongole twatuula dda mu kisanja ekiwedde n'enkola proposal nga nze mmeeya ne executive ne council n'egiyisa
netugamba nti tufune obutale akegaba era proposal nenjitwale wa minister nentuuka nengamba nti kati akatale kekatwe mu Makiriri West kasobola okufacilitating abantu baffe aba abakolera ku nguudo era ne owekitiibwa Stegedi Deputy Katikkiro wagwansibira nampa omukisa ne musisinkagana nampa omukisa nesinkagana akulira ensonga ezo wano emengo era ne proposal tuwajibawa negenda mu government kubanga abantu bano ne wona abajjawo waliwo abajja nteekateeka gye tuyina okukola eretera bonna n'abanajjawo n'abagende mu katale kali kubanga nze nteekateeka eno bwejja ngeetandise nawandiikira Prime Minister Honorable Nabbanja ne mugamba tetugoba bantu kubanga nze njagala okubulira ekintu kimu saagala genda kukola bya bufuzi bantu we bakolera ne kamera nenjagala omuntu asigale ng'akola era ky'ovaola abantu bwengenda ngamba abantu museseetule so ngate ni neddoboozi erigamba temujja kuvaawo enkya bwenvaawo ne bajja babakwata ne babatwala mu kkooti kyaliwo ekansanga nze ngambye abantu museseetule munnabyabufuzi omu n'abagamba temuvaawo bakwata abantu 10 ne babatwala mu kkooti miliyoni miliyoni ekibuga tetwagala kirabika bulungi n'olwekyo ekibuga twagala kirabike bulungi ekibuga okulabika obulungi tekifaanana nti kimaze zigenda okubeera mu bantu ekibuga bantu abagenyi ne bannansi kubanga n'omugenyi gy'ava ava Zimbabwe naye wafaanana bwe watyo gwakupakusa tutambudde ensi naye ekyo si ekikulu ekikulu tuteeseteese eki tuddire obutale tuzimba obutale bubiri kubanga nange siwagira omwana n'akolera omukyala n'akolera ku kkubo n'omwana we bonna nti bo bazaalibwa kubeera ku ki ku kkubo naye ono omuntu ono asooka afune capital wapidde mbamufunya ate kati balino zizza noyo ayogedde ekyosina zirabako ssente mu Makindye omulala agambye eyo ne message nkyamu ya just yakukaaba bukaabi sagala kulimba zisinabangako ku parish model ssente Makindye omulala agambye tugenda zifuna kubanga nawe tuba tukaaba mwogere ebintu ebiriyo nze enteekateeka yange egamba bweti tufune obutale bubiri okitegeera kati omuntu ono awezezza omuntu abeere ku street ng'atundira ku kkubo emyaka eki ng'afuna capital emutwala mudaala kubanga omuntu ayo akajja ng'atunda ennyaanya tasobola kusasula mudaala guli naye tubeere n'abantu nga tulina program nti omuntu abeera ku kkubo emyaka egi ebiri wamala okuweza ezisasula empoza n'omudaala agende muki mu katale naye waliwo n'omuntu gw'osanga ng'atadde enkota z'amatooke 40 ku luguudo oyo yagende muki obugenda mu katale agende mu katale naye ono omuntu atandika omukyala kati nga w'omulabye ow'obuchips nze kyempakanya ye muntu nti mbaddewo n'emyaka 10 olwo gwate oba olemadde kolera ku street kuba tuteekwa okuba ne program etereeza abantu baffe beera ku street emyaka ebiri onoonya capital wamala okufuna capital genda osasule omuki omudaala kubanga oba ofunye empooza kati tubeere n'abantu nga street eno oba ba vendors otandikirawo nga omuntu atandika obulamu bwe Kampala ovudde ekiboga oba ozaaliddwa wano oba essomero liremye oba emirimu giganye n'ogamba nti kanfuneyo omudaala gwa biringanya n'ennaanansi ntandike katiko okkula genda muki naye n'obutale gye tubasindika tebuliiwo kuba kati nze nga mu Makiriri sirina katale ka gavumenti n'akamu akatale akali ebbunga kalinganga lujja luno akatale akeekansanga k'abantu nene okusika nene akatale akaliwo keekabalagala kajjula ne kavumbeera so kakati abakulembeze ba Kampala tulina okusitukiramu ndaba tusitukira mu bintu ebitaliimu simanya abakyayi n'abaki tulemeddwa Kampala atonnya bwati wali baddeko mu nyumba etonnya nefe ate tuli mu paliament mu komitiiz abakulembeze nsonga ndala z'emitiyana Kampala gwe bakwasa road mayor tamuliimu ali ku z'emitiyana nebi nebikwekweto mutegeezebwako newa abakutegeezezza kubanga amazima wabaddewo ebizindaalo ebiyita naye omuntu omuwe ennaku ssatu wabadde akolera ntigenda obulamu bwe bwonna we buli oba okitegeera ekyokubiri nze sikkiriziganya na ggoba nzikiriziganya na kuseeseetula kubanga kati kankubuulire ekkubo lino oliraba lino ly'ekkubo eno yewokowe omuntu agenda akolerewo eri alika abayitawo n'ebigere bayitewo bulungi ataleme kubeera mu kkubo atakiteeka mu kkubo ye yali badde nkole ki era tugambe nti gw'oyina enkota z'amatooke ensawo z'obumonde 10 zaaki teekawo ensawo egi seeseetula kati nabano tusiandike basomesa buyonjo kituufu
Obo chitegira. Kati yali madde nkole nunga. Na yene nkole janti fanya fujo wone. Ila chovola banti buli wemba sanga mbayimiriza. Na yulusi na wabata iminga mea ya genze kuzika ni barumba. Ato yulusi na wabatu mafeche mba saka la bale maza. Kupanga nzebu envao bajaba kwata. Ate mpulidenti baba tute mchi. Kupanga wabatu mafeche baba manyiza mea ze atu hiri dewo mubili. Nencha. Ate mba hiri dewo mubili. Atunoba anga kwa mea wali lasibe nkula akulana. Nemusu suwe mtu alo chinana ana atano. Ate laba kubira gwesimu. Ate laba kubira anze. Katine weti komu kuku gota sobole kolachi. Chofola banti wenzija anga wenzija. Mbaga maha. Ako keme nyele. Nebi ntubyo bivyo. Mubade mtu tamabati gaba ntu mugabawe. Kakati nyagala nyabo sese tula. Ozimbe saidi ya wali. Gowe miela. Jiteke elimu undako. Osobolo kufunichi. Echikumi. Era jona wade. Ngaba mea. Twabadde ne meeting ne deputy executive director akulira ebintu ebyo byonna okuzimba na biki ne tukiriziganya waliwe okudonga salama salama omuntu omugobera ki abantu abamu abadduse bunga bayingidde chikuba mutwe ati nayo mwagala bakola ki ne tukiriziganya let's gazette engudo kubasagala kubera wano ku kamera ni baba abantu nti tuchasobola okulwanagana n'abasajja bano Nzinga meya. Era chemba dengene okubuza nti munakoma ndi okulwana bulu lunaku munabira mukuyoma. Sagala kubera ku TV ya bene. Nimbe nkugamba wobo badde wano mudalango chai ne mebeka space jitekeyo. Naye banga tonotono lyogendo beerawo. Waliwe byenzikanya nabyo ngo omuntu alieri ngatata deuka kiosi kya kala biko buchi obulungi. Kakati nawo abadayi we miera wano batambulira jijewo. Gisembezeri Ebi waliwe ebimwe ebisoboka. Ati waliwe yoringa yaya galiza na kuteka mkubo. Obo chitegi. Sukati nze ngamba nti tusomesa abantu bafi. Obu yonjo. Kupanga nebi ziwe bitu vili deko vino. Buchafu. Nebabuwe kwasa. Nze ngamba. Ngatona agenda kubantu. Tusoke tukole ngudu. Ila iproposu yange jenaba wali. So wetu kumare ngudu. Kupalo rujo kulambi kabulichimu. Tujemu haba lalu. Muli kubantu abakola ne abalo te bana bakola. tuli ku ngudo. Te bana kwata bana ba ku street. Bana ba ku street. Tusimba omuddo ente nendi gane ngamia zicha. Muli mu ababirundira muno. Babivu ababirundira omu. Wabula atoso okalumba omunaku. Waluwe bintu ebisokerwako. Ente ne bigundi bya kasasa te.